Omulungi okumide kwanda Rose Media region kwalizo olunaku nkubeze emimu gyonna gy'otusaka engalo mukono ya subscribe nze tuyanza nnyo tuyanzege ate naba nawe subscribe ng'onteeleko notification obeere ng'ofuna video mu budde bannanga amawulire agaliwo gannaku gakaabya ayisa abasajja kabaka gutusinze banaye kabaka wa Buganda yalabiddwako olunaku olweggulo naye ng'ali mu mbeera mbi bannanga obufaananyi buno mukama otuuka n'okulowooza nti singa babadde bakoze photoshop nga siye naye bangi ddala bamutegeera bavuddeyo ne bakakasa nti yeye era nga wano mbu yali Namibia ne ambasada w'ensi bannange embeera ya kabaka yatulunyamiza nnyo abaganda bangi basigadde bakaaba kuba kabaka abadde mukovu nnyo ng'alaga mulwadde ng'ayambadde ebintu ebitategeerekeka n'atuuka n'okwambala nigena embeera yalese bangi nnyo nga bennyamira nga balabira ddala bino tebikwatagana n'ebyo katikkiro byabadde abagamba nti kabaka ali mu ggwanga lya Europe oba Germany ali mu kujjanjabwa gye buvuddeko Nnabagereka yalabibwako nga ye ali mu pate y'abaana be abalongo ng'ali ne mukyala Muhoozi era abaganda bangi ne bagamba nti ddala kabaka bw'aba nga ali mu mbeera bweti ate nga mukyala we oba Nnabagereka ye ali mu ssanyu balabira ddala nga waliwo ekitakwatagana lumbuye ebbanga ddene avuddeyo n'alaga embeera ya kabaka era bangi bavayo ne batandika okubanja kabaka ng'agamba nti yawambibwa baabavuma bangi nnyo aba bloggers ne bavayo ne bagamba nti abantu ba bulijjo beeyitinkiriza okubanja kabaka naye bambi bino ebifaananyi baabongedde okubeeraliikiriza era nga walabika waliwo ekitagenda bulungi mu Buganda oba mu Bwakabaka kakati nno ye mwana mulenzi Tamale Mirundi Junior yavuddeyo n'agamba Katikkiro nti alekulire kubanga emirimu girabika oba akoze egimala kuba ate gye buvuddeko yavaayo Katikkiro n'akyusa ne mu lukiiko olw'abataka ekintu ekyaleka abaganda bangi nga beewuunya nga bagamba nti Katikkiro emirimu gy'akola nga kabaka taliiwo nga egimu gyeraliikiriza naye tusabire nnyo Obuganda bambi Mukama asasire kabaka awone kakati naye embaga ya Fibi yaliwo ku lunaku olw'omukaaga naye nakati tukyagyogera ku bannange omwana muwala yakola embaga mu butuufu abantu abageya bandireseeyo okugeya naye bo bakaddama bakyagaanye okukkiriza era nga muno mulimu omwana muwala Love Mase yavuddeyo n'agamba nti Fibi ne omwami we baali baasobya dda era nga kyekyaleetedde church members bakolera embaga ey'amangu mangu kwegamba ye n'agamba buno si bufumbo butukuvu okusinziira nga ku bwali omulokole nti Fibi ali lubuto ekintu ekitakirizibwa mu bulokole okola embaga ng'ate omaze okufuna olubuto kwegamba ye avuddeyo omwana muwala Love Mase n'agamba nti embaga si ntukuvu era bingi osaana obeere ng'obirabako ne bakaddama abalala oba abantu abalala bakyagaanye okukkiriza nti Fibi yakoze embaga wabula Fibi avuddeyo n'abagamba bambi bino mubuleke teyabimanyiira mumuleke anyumirwe ate ye Anita Among abaana bavuddeyo ne baleeta ebifaananyi byego amakaage oba ennyumba ze ebyobugagga bwe ebiri e London bye baakute bye basanctionize ate nga ne Dubai kyekimu kwegamba bali mu musekera nga bagamba akalira ajja kawulira kankutereyo ebifaananyi by'ennyumba ze nawe obeere ng'olabako okakase nti bano abantu bagagga naye byonna kambikutereyo mukwano Mukama omulungi akunkumire beera bulungi omulungi eyeekumidde ku Under Rose Media bye omukulu gwe mulebe mu kifaananyi ekyo ambasada w'eggwanga lya Uganda mu Namibia Joseph Ndawula ono abeera agent wa Museveni mu nsi eyo bw'aba mu Uganda abeera RDC emirimu gya RDC mugimanyi nkiddamu ambasada wa Uganda mu ggwanga eddala yaba akiikiriddeyo seriti bahabulwa mu kwogera mu bikolwa mu birowoozo na buli kimu era walaga n'ebbendera ya Uganda ebeerawo sooka oteeka ekyo mu bwongo najja nenvaayo ne mbagamba Ssaabasajja Kabaka alina gye yali lyava okumujjanjaba ne bamukwatira ku airport ne bamutwala ekifo gye bamutekamu ennaku 3 emikugu gye gyatuuka ebbanda olwamala n'azimba ebigere ne bamukwata kubo ne bamukasuka mu nsi yaki ya Afirika mpozi nga Namibia si nsi ya Afirika nga munnange kiri mu Amerika eyo East bikiwe bityo ne tuvaayo bangi nnyo abantiisatiisa ne muŋŋamba nga ngende ku CPS bingi nnyo munnanga mutwogera mugamba ayagala X ayagala ki kati mbadde mbuuza nze yavaayo ku lwange ng'omuntu ne ŋŋamba nti ali Namibia nalimba oba tubuuza bubuuza bannaffe naye mugume nze ndagumye dda ate era ndi mukutya kw'amaanyi naye
Junju mpulira singa ombadde kumpi nandi kubyogo ogutwe. Junju onyuma oluyima ogwo ogutwe. Tuliano tulayena sajja Kabaka atumiddeko era ali bulungi nnyo. Junju gwa junju singa kusingana gwe onyuma kukuba ogutwe. Nkwina kwa busungu. Kozi wali mkwano nnyo gwa Katikkiro maama nsonyiwa okuba. Mani mpulira obusungu naye mpulira nakuba nange mujja kunsonyiwa. Ne waliwo omuntu gw'olaba nga talina kuvamu wadde ekigambo wadde tulyana tulajana. Tulyana tukaaba. Tulyana tisa okututta. Gwe n'ovaayo n'otunula mu kamera. Oli ku kituuti. Nyo. Kati yo yali obulungi. Tunulira Nigina gyalimu. Tunulira ambasada gwalinayo waafaanana. Kuba nani Kabaka essaawa zino? Omusajja otuna gwalina yayambadde suuti akakindo kale naye tunulira Ssaabasajja Kabaka nannyini ggwanga Uganda bw'afaanana. Omulala omutaka nakiwulidde. Jjako nze mukyemanyi nti omulundi guno Nandi Katikkiro yafunye obukulu bungi. Mu 1995 nali ndi memba wa lukiiko lw'e Buganda. Mwe baakolera constitution ono ssemateeka aliwo. Bwe yaggwa okukola ffe tetwamatira ku ssemateeka oyo. Kakati Katikkiro ow'ekitiibwa Charles Peter Mayiga wummula. That's the only advice I can give you. Retire. Don't destroy your legacy. Byokoledde Buganda bimala. Naye kati abantu tebakyakuwulira. Abantu bakuvuma. Bakubuuza Kabaka aliwa. Erya Dubai obasawo erya Dubai ligambye aligenda teekawo litegeeza banka zonna ez'omu ggwanga eryo okubanga litandika okunoonyereza ku akaunti zonna eza Anita Among ezeefaananyiza Anita Among ne baminisita ebintu byabwe n'ensimbi zaabwe zikwatibwe kitegeezera kwanjula esiridde. Waliwo ne banka ye Switzerland bagiyita Lloyd eno Lloyds. Welcome to the club of Lloyds. Eno nayo yagadde ssente za Anita Among ebagiyita Lloyds. Esangwa Citizen ne branch ya eri Bungereza. Nina branch Bungereza wa eno yagadde accounts za Anita Among na buli kimu. Kati ebocha. Bwe kuteekako sanctions eggwanga ng'eri ya Bungereza. Kiba kitegeeza ne mu nsi zonna ezikwatagana n'eggwanga lya Bungereza zonna mu Europe, mu Africa, mu Asia zonna zigenda kuteekako envumbo n'eza Commonwealth countries. Ja kukakasa ggwe. Lwaki enkoko enywa amazzi ale n'etafuka. Ojja kakasa. Meeting ya tuli wampuga de mapuga ekyengera. Bwe bakolera resolution b'okusalawo nti bagenda kukola kye tuyita retreat okudda emabega baddeko mu Nobu. Abali ku videos abangobiraniza ekigambo ekyo nakyogera. Nabaganda basajja bano n'abakazi bagenda kukola kye bayita retreat okudda emabega. Nakyogera. Kati Mr. President njala soka oli obugabawaka bange buno. Ne banayigo nabo mpuliriza bulungi nnyo. Waliwo olugero mu Luzungu olugamba nti once a thief is always a thief. Nti omuntu bw'abeera omubbi lubeerera, omuntu bw'abeera omubbi n'abbako olunaku lumu lubeerera abeera mubbi. Once a killer is always a killer. Omuntu bw'atta lubeerera abeera mussi. Njala kubuuza abakuba endeka mwoyo oba akadda nnyuma ebizibu ebyabajja mu National Unity Platform twogerera amafuukuule mwogere nga mulinganga abagenzi mu ggulu ebizibu byavuddewo. Taata wange, mama wange, baganda bange okunkuza nange okwebaza nze embaga yiri speed kumbe bambi olubuto lukuze nga chache egenda kuswala owakwaya n'omukubi w'engoma bakola ekive ne beefunisa olubuto kinawa kitya abantu nti chachi ya gunde ndiga zeefunisa embuto wamma kati chachi kyovula basonze mangu obusente zenako wabalokole temuli benzi musula ntebe ebitooke bigwa abalokole n'obwenzi n'okutestinga kati ote muyina kye mutugamba omulokole omutuufu basooka kumuwasa n'alyoka afuna olubuto so si kusooka kumutestingako mwabeeranga mu chachi ng'endiga zeegaddanga kawote wali bufumbo butukuvu awo tebuli nawo
si butuufu nkugamba agenda kunobayo mangu kubanga basooka mu testinga after ba church ne bagamba kigenda kulabika bubi kigenda suula church yaffe maraga mu wasa nze nakoowa balokole omulokole omutuufu bamutwala ng'omwana wa muntu tebamusuusuzangako bijanjalo tebabirabangako n'okeera n'osima omwana church neewaayo neyeesonda neetuuza bazadde bamwe ne bamuwasa n'ogenda mu bufumbo obutukuvu katungamba otya mu mwasooka kulya ebijanjalo ng'omubadde balokole mukyadde muri lubuto mwanjudde muri lubuto mwe balokole mwanta mu bwenzi obubasusse mutegeeza nti Phoebe tasobola kumala myaka 3 nga tebanayawukana ndabye ng'agamba simanyi empeta yino omusajja nze mulina nziramu okutegeeza nti ne bugingo yalina omukazi ow'empeta nziramu okutegeeza nti abasajja bonna baali balina empeta nze mama wange yali wampeta right now ali Kampala taata ali Lukunjiri baayawukana empeta si kwe kubeera n'omusajja ojja kubeera n'oguwetaago nga nze ndya bbaawo tusiiba mu loogi ate babiwulira so mulekerawo kweragira ku bannammwe nze nyina omusajja nze nyina empeta mukwano nziramu okutegeeza empeta si kwe kubeera n'omusajja ekisooka baabasondedde embaga yammwe ebadde yakusondereza kuva ku kaviiri mpaka ku lwala lw'otadde ne meekaapu embaga yammwe ebadde yakusondereza kakitegeeza omusajja busente bwe bunatuuka ne bugwawo ene time alina okudduka n'abakazi abakadde abeekoleddemu ku kasente ebyambagamba eno sinnugu era sagala mu kitwale bubi todda ku social media kweraga nnyo nga bakadama bali wali booza bisiwaani baddi baddangu nze nyina omusajja nziramu okutegeeza omusajja mulunge nga bukyali Phoebe otherwise ojja kuba okaaba kubanga singa yabadde katonda nti gw'osinza nti abadde n'amaanyi bandibadde tebakusondera bawe yandyegulidde buli kimu kyonna. I cannot congratulate someone. Bakusonde ng'okyali mulamu olwo wali baafudde nga ne maiti tugisonda. Nze omukolo gwe basonze. I will never come out to congratulate someone nga bakusondedde busondezi ssente ezaakuwasizza nga mayiti nga mulekwa sisobola nze naawe. Nze emikolo gye mbayo ne congratulating nga gwe mukolo omusajja gwasituka ne bw'aba agenda kukuba embaga ya mitwalo 5 naye nga zivudde mu nsawo ye. Naye gw'ovanga ku mukolo ng'omukazi wasabiriza omusajja naye n'asabiriza ne mukola omukolo kati ensi egenda kubeerabira ekigenda okubeerayo mu bufumbo. Jjukira kati ze baasabiriza zonna bazisipending omukolo Uganda nga bwe ngimanyi. Naye banyumye mukolo banyumye nnyo. Sobola muko era omuntu yenna kasaba mukuba makeup ne bamutuuza mu filter alina kunyuma naye era still makeup bw'aba avuddeko oddayo mu baana bijjo. Phoebe gubi gemazi magakawa n'ojjako makeup mufaanana ng'embulu. Embulu mugimanyi kino ekisolo ekibeera magonya. Franco sekati nga gwe president wa TikTok. Phoebe yena ageza alinga gwe bakuba ekiyiso kya Nadi soba yagenda mu family planning ali awo talwala period birwadde byerere yena azimbulukusa inga gwe bapikamu omukka. Omusajja nze muyina badi amaze ne muwangula omusajja muwangudde empeta mukwano balage nti nkutuze empeta katale nvuddeko okiwulidde ekyo tetuliiko badiya finally banaye munasonyiwa munampita owakajanja nebino mbadde sibimanyi wallahi ebintu ninga bitandika obutandisi sibimanyi mundeke nyumirwe banange mundeke bamire nimba